talabise. Basebone banyaba batulaba ku kyoto kyoto reloaded gemakaga fama pia tubagamba mugende mu subscribing mugende yo ku makaga faga mapia ekyoto reloaded wabula ne ku kyoto tv eyo nongebera YouTube channel ya fe mugende yo nayo mu following era mu subscribing ebintu bingi ebiri mu maso bigenda maso mu gwanga lya tu Uganda. Gabulijo nzize lero babula lero full team full board musharinge mugambe abantu lero full house abasomesa bamwe bonna balina omukuru Jaffa Makanga mwalimu studios mukuru Fazilu Mayanja majja tulina nabala bali eyo mu background nabalala mujabala Mayanja huyo Mayanja jahiz in Mayanja just click on that link mberenga nkufuna wano. Yes, mukuru Jaffa Makanga buza kubatulaba nabatuuliriza then tubandule tugende mu maso. Bana kyoto mwena bana Uganda mwena jemoli byo mujasinzira balamusiza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tukwebaza Katonda tusobozesezo kuba fena mbetondera olunaku lwajjo mukama wange Mark ne bana kyoto mwena okutwaliza awamu wabadde lutalo lw'amaanyi wabadde lwakayisa okwekwa kukula ku basajja kulika abasajja abasajja bakulike. Twalwa na ganye nabo mpaka bebambuseko bukumbu naye newe ye situation gye tulimu mu revolution. Yes, mukomfazi nsanyisa okulaba yo mukuru Fazil Mayanja naye ayingiddewo mukuru Fazil Mayanja sebo achatereza studio achatereza vyuma kusiye sina sound abrotenda sound ya tono ni studio output sina output so musharinge musharinge mukuru Fazil mbaulira kati mumbulira. Hello, bulungi nyo. Hello. Nga ndo bala bako baganda bange. Why? Tuli live. Yes. Kusoma ku buswami ku live. Tuli live. Yes. Ate tuli live na. Sebo notification de wajifunye. Angamba tuli mu background yo batuli live. Tuli live sebo. Hey, sorry. Mada simanyi. Hey. Jaffa wado agenda kunjogeza ebya fe. Nga manyi tuli mu background. Why? Okay. Bana imusonywe tutandika. Saudi yange bade teri nungi but yes. Mbaulira. Sorry. Okay, kale. All right, buza mukuru Fazil buza kubatula bana batuuliriza sebo. Yes, abatulaba nabatuliriza mbalamusiza ako mwebale kwe kumira ku kyoto reloaded ne platforms za federals on na YouTube everything mwebale kutambula nafe olugendo luno vira daraje twatandikira emyaka almost esatu emabega almost emyaka esatu emabega newe tuli olunako olwa leero era kansoke namusene ku baganda bange bendi nabo ku platform mkulu Jaffa Makanga ne mkulu Mark Luucha olw'omulimu ogw'ettendo gwe bakola n'abaweereza abalala aba platform ey'ekyoto n'emikutu emirala egiri mu nkyukakyuka mwena mwena tubaagala nnyo esobe. Wow. Okay, tweyanzige kakati omukulu Fazil Mayanja ebigenda maaso obiraba what is going on first of all waliwo kye bayise distractions audio zigenda zitambula simanya mbuba mbega emundu ndabye ne basajja mivule sibo naye akato akatadde wano apostings nga ina akato wano ki message kijja kijagezaako okuportraying eriensi I think nze ekintu kyaba mbega ekintu mukuru Wucha ne mukuru Jaffa mukimanye burundi tuludde nakyo kumale banga yes. Dena oyo propaganda tuluddemu kati yafuuka mmere ya bulijjo ndaba nti tekigenda kugwawo bambega tubalina mu people power ne people power naye ina bambega mu government ya NRM so eyo element ya byabufuzi it is an element of politics jyotasobola kujjawo so okay.
we babanga waliwo bambega bali mu kibiina, of course omukulu yalina okubanga akimanyiiko, era wabanga naye alinayo bambega mu kibiina kiri ekirala, era ekino kyalina okubanga yakimanyiiko. Nze nsuubira ebintu by'obambega, it is not our role afenga abagoberezi kasatuma nga tuli ku mulamwa nga tetutambuza tukitegeera. Ekyo kiina kukwasaganyizibwa secretary. Naye distracting abantu baffe, waliwo abakayingira mu struggle mukulu Fazil ng'oli yazze jjo mu struggle kati agamba ye ate kaakati simanya wawulidde omukyala simanya mbu nabadde nanijja boda boda simanya ngenda ludda wa simanya kyali wajjala simanya biki abantu baffe. Okay, I understand. Yes. I think ekintu kyebalina okumanya abantu is balina okubeera very careful bwe baba nga boogera ebyobufuzi. Okay. Kiringa nga onoga nti ogenda kutandika okwogera ebyobufuzi kali tugeze nti obakala oyagala kwokya chachi n'ogenda mu chachi mwennyini ate otandika okunyoonya abagobereza abali mu chachi ng'obagamba ani yali yagadde okwokya chachi eno, ani yali yagadde okwokya chachi eno. No, don't do that. Nze kye nsuubira nti ebintu ebyafuuse ekiba kyetaagisa omuntu okwekweka nti wa people power essaawa zino kkirizibwa okuba nti you hide yourself. Toyogera na baboda, toyogerera mu taxi, ebintu ng'ebyo. Boda, taxi, mabala, kilabu, whatever. We mubanga mwine ebintu ebyo mukuba. Do not speak anything political mu scenario zezo. Because tushimanyi bulungi, bino byonna byonna ebifo Museveni yabiteekamu abantu be abaliwo just okukola intimidation n'okutiisatiisa abantu. Ekikulu kya byonna kati ekiriwo kukunga abantu, kufuba kulaba nti nno nga bagenda okulonda, okufuba okulaba nga bafollowinga ebintu ebigenda mu maaso. Ekyo ky'obambega nze ndaba nti elementi ntono nnyo, naye ate elementi endala nze gye ndaba nti tulina wins nyingi nnyo ze tukola ennaku zino, obuwanguzi bungi nnyo obujja gye tuli, ekintu kitambula. Omukulu abadde ataddeyo olukiiko leero naye kati aluggyeyo, ndowooza tujja kukyogerako edda na kiki kitegeeza. Naye nti olabira ddala nti ekyobambega it is a small element, abantu tebalina kifaako nnyo. Obambega bajja kubeera naye togenda ng'olaalaasa ogenze ku poliisi nti bannaye twagala kwokya poliisi eno, oba twagala kuba abapoliisi bano. No, don't do that. Bw'obanga oli wa people power osobola okubeera people power in secret. Wano babattira ku mwana nga muvaayo ntino basayine byona, era ayine mpagirira ddala asikale eyakubye ayine byona. Yes, sayine byona nkunoonya nkuwe ssente wandikubye ne baganda be. Yes, abo be mwakubye kulo mwakubye batono mubakube. Olira abo be mwakubye gulo mwakubye batono mubakube. Yasa Alisadi akubye take yakakuba milioni yezi satu, for as long as omuntu yepankapanka ku sovereignty ya Uganda, Uganda police mwemwe nabafiiriddwa abantu njagala bagamba kina kyanaku kitalo, naye buli yafudde ebereresoni gyemuli. We are the national resistance movement, tugenda protectinga sovereignty y'abana Uganda against anybody mind person. We really protecting the sovereignty of Ugandans ng'owagira abakuuma ddembe okukuba abantu n'okubatta mu simeka sebatono Alsad simeka ludda wajaje take yakatta milioni satu naye mwesimamula abantu 50 bokka. What kind of picture NRM trying to portray to the nation? Are they really securing the people's future by killing them? Mr. Makanga. Mukadde wange neyanziza nnyo neyanzige sekafazi salamaleikum warahmatullah owebale nnyo analysis eyo. Ekibuuzo kyobuuza kifaanaganira ddalera n'ekyafazi kyabadde annyonnyola kutandikwa. Nze ŋŋamba bulijjo abantu nti revolution eringa muntu, omuntu akulira mu stages, otambulira mu stages, you evolve through stages. Ne revolution bwetyo bweri. Kati wano wetuli tukomyewo kukakodyo stage ya intimidation nga yeyina okukola oluvannyuma lwokusiibira. When you concede psychologically kyoyina okuzaako kutiisatiisa ke kakodyo k'omutamiivu kentera okwogerako onanywera ku mutalo omulala
anywera kumutala mwana ina amanyi wano wagenda okuita wali wano banafaziri abatabulija bagenda kumukube emigo kati aveno ngalikana namba manyi mwe batabani bagundi batabani mama yanja muninze naye nja kubalya nina neki na janga alikana. This is the trick but propaganda jemuli le tambulo olwalero ne audio zitambula nange dadde ndinye neninya boda boda omusajja nangamba oliwawa ngenda kutwaleji ndika kutwalire nkumi nyabi chibishi such no sense baba teka teka butesi pesi mumbera ebafula ndi waliwo kino musobola okutya. They try to intimidate you nga ne information ndala balabala ganga mwa bajiguddemu mukitegere nze njenyalo kwogera ku fazili kya gambi abantu okubanti musobola kendeza kubye muogera baba tube muogerera mu that is your safety banunjo okuba nayo na ye ekyo okukutisa okumanya nti oli wa people power eyo siteja tefe twali tujibuse tuino kuyigo ku holdinga onto our achievements ati wetuli tuli mu siteji nga atatuwagira ya ino kututia. Njagala utunulira omukulu ono gw'otuteereddeko okuwogera. Olaba n'engeri gy'ayogeramu. It is the fear gy'akozesa okukozesa obukambwe ng'ayogera. Lwaki nandibadde nneemenya nga nze w'amaanyi gw'olina obuyinza gw'otta n'okutta naye ate ne mu kwogera n'oyiika endusu n'osangula eminyira n'okulota. Lwaki ate gw'otya nga te gw'otta? Okitegeera? Yes, naye kwekasa. And again, olusi ku platform ngero ebanne nyo ku muntu ngoyo mileage. Naye toyinza kukireka lwaki ndi abantu bemanji bebatisa abagenda babagobera kubanga if they don't share that information, sometimes some of us things that to talk about because there's nowhere when nyizo musanga okujja ko ngomuntu amanya mu sharinze n'ensanga ekintu ekyo kitegeera. Naye nga abo one otunulira omuntu gwe kati owerabe ebbanga lyolimu olaba omusajja gw'otadde wakati essaawa zino gwe yali ayogera nga atiisa nga yenkananga bwaki in a few days yenkananga wanomwaka tegunayita n'akati ayite kannasala yakyuse naye akukanga just look at him. Exactly. Yeye nyini nyini yandi bade yekanga. Na ye kati yako kebayi toku kwekanga biriza. Biyebogera kubira kwekanga biriza. At the end of that day. Bobanga goyi nogo yinza. Luachoro woza. Wandi bade toruana kusechu wali ingali nyaliyo. Look at the statements they make. Reckless statements that implicate them. We shall shoot and kill you. You have the right to shoot. Who gives them a right to shoot? Go webuze. Mubage na kitabo chiche basoma. Ngabayi ingira. Echi more rights to shoot civilians. Unarmed civilians. Go chihina wo. Ainzo kukotigira anywhere. Eyo assumption ya abafirika jetuwa ina mentality. Gama tibibaku elevating amu position. You become the leader. Gofu kamu kama waba kama abu. Teba manjina kumanya bichiwe bateke duwa kukula. Ono katika kumota deke saa weno. Those ones work under intimidation. Ono kusinzira ku story jibatu wade. Simanya ino Luganda ku first family na chi na chi. Oyo manya ruani na chi intu chawe cha monjo. But these ones are used just. This ate situation jetulimu. Mukirize mugani. These are criminals now brought back. Okuva mu gye baali badde babatadde kati bamuleeta akole okolerera safety yo. Y'oli omusajja abadde ayogera ng'avaamu endusu asangulira. Oyo mu bulamu oyina emyaka gigenda owandibadde mu retirement by now. Naye gwe mu retirement mu olowooza okusinziira okweripa okubaako kw'otandikira otandika omusingi akyazimba gwaki. Musi toyinaamu akubanja. Toyina gw'obanja, toyina kyokolerera, just ojawo bubenzi. Era mu kupaala kwe kwabasuula mu buzibu. Oyinza okwekanganga awakati kati alina be yanyiiza kati ng'alina kukolera bukolezi kubeera ku trails z'abantu. Lwe yayomba n'ono kati alina kuwaana.
Therefore, can you get a zeka or katono Jaffa? Yes. Yes. Omukuru oyo gw'otaddeko oyo mumanyi bulungi because struggle eno gye yatandikira simumanyi personally naye just nga womanyi ebintu bya feminine ebyoku social media struggle eno gye yatandikira entalo ze nga womanyi saagala kubanga tumudiscussinga nyo naye aina side simuwolereza naye aina side bbiri kubanga lumu namukubirako essimu namukubirako lumu nenjogerako naye anawe ya fira mama wao na mukubira ko lumesi one time okay okumutsa asiro ro kufira mama we na ye wo muwa ogereri mu background byayogera bidala wajja mu camera ne byayogera bidala yes that is the truth wow. Kan kubulire teri mundu awagira mu seven teri mundu awagira mu seven nga amubagira ati bakubambagara era abantu abasinga bajja kugamba nti nze mpagira mu 7 na isi wagire na 10 oli ajja kugamba nze najjo ininze mu 7 na isi yayingide kibina kye na 10 what do you mean bashigira cyo mukuru oyo oli atwali wo mu yagamba amuwagira simanya rwa inayology CIA yaha ebyo bibogere ebyo kubuza abuza abantu bashigira nti nze mpagira na 10 na isi wagira mu 7 nze mpagira mu 7 na isi wagire na 10 mu 7 ne na 10 cheche kati okudayo kumukama wafoyo oyo mukuru byayogera mu kamera birana nyo ne byayogere ne babega mu background era jya kugamba fechi tuli kirimu rabino nabino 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 tumugamba na ye obusungu boyere so obunji webucho neri fujjo lyo calling abantu okubanga bakola rachi oboyogera no obusungu webucho ne kutesa enyini bata sobola kogera nabo oba na abantu benyini banatasha bali mu kintu bata sobola kola zaka kubulire ekintu wembanga nkolera mu 7 nenda bechintu nga saleta sobola chikola nenda banga babani abo ba first family tebasobola chikola yes si za kudira chitwe mutwe gwange na bongoba za tena chikola nange za tena nange ne chikola sisobolera ddala sisobolera kati bano fazil olaba akakodyo kwa ababibo mu kibuga ngo mugoba mu made mu mugoba nga akwati nawo na kwanga akende na ajira ati na amansa mbantu exactly this is what these people are doing ungoje kati ono mkuru gwovo tulagao yes mkuru kati ya chuse aina makeup omunji mu mutwe ngota deri oyo how many oyo bameka kati abachayogera kubaita ba historicals how many speak out in the public nange dali nebuza jebala gakichwale minister of defense he has to come and buzanga baba sente baragonda baragonda basiri abasajja bape bageze bajja kona dalaba bakama bapeba ba dictators ababa di mu chondo cha buarabu always but defense minister zibabwe bebasemba yonga bogera nchiga manya abantu bano nti singoge na notunulira just take your time tunulira kuba ka ba Saddam Hussein omugenzi tunulira Gaddafi tunulira ba Mubaraka tunulira bona bonna ba defense ministers zibabwe bebasemba yonga bebagaba statements ezitiisa ezikuma kuma nezikola ki okubanti bagenzera ku Gaddafi jukira statement defense minister we oyo yasigala naye mpaka kuluna kulu okufa nga batambula bonna bana abalala prime minister ya joining abali natandika okubuza abuza nga awagira Gaddafi na inga yega se kuba transitional council okubuza abuza abantu era yaba wanga ne bwino omuchamu guni Gaddafi ali siriti nga abalimba nti yagenze yakiridde da maserengeta ne balumba amaserengeta atera bayo omanyi muzeyi gundi Museveni abantu simanyi lwaki bamutegera people should understand Museveni Museveni taina chaliwe taina mukwano gwe he has no friend at all taina because look here ebintu kayihura byakolera mu 7 yamusasura mukakana kayihura nga bamutadde ku lukalala lw'abantu abatakirizwa kufuluma Uganda taina wasobola kulaga olunaku lwa leero ali katayo wakawe lijabeera oba kisozo oba buwa jali that's it kayihura ku byakolera mu 7 bamayombo bonna where are they now ono kazini bali didawa nti mukazi yamukube nyondo all these people all of these people that have fallen out with him now point jengeza ko koledi wait inti Museveni akutrickinga
n'abanga akuyinda kwe chetuita leverage. Nchyo ine bintu byoyokera, oine bintu byokola, nakuwe mundu, togenda ako ku shooting range, toina license to carry a fire weapon, a firearm, nebakwata pistol nebajikwasa. Nola gesi yo nayo nanga uine mundu. That is really deadly. That's Chagera. Deadly. Echo chimala. Chakula next thing cha mujyo kuulira basajja migure yakubyo omuntu esasi namutta. Gundi yakubya That is the trick. Kakati chitegeza already you have registered yourself in the books kati ori in the shackles. Wosirwalira no yogere echo busiru omusango gwe mundu ngakuvayo. Aku trickinga nakugamba you have access to me. Ndeterebizibu byabavubuka, ndeterebizibu byabantu, ndeterebizibu byabalokole. Pastor Mondo Mugisha, Catherine Kusasira. Inti ki bagenda ne bafera abafaza simanya abalokole, bagenda babo bilioni nya. Musimanya something, musimanya Pastor Siraje. Kakati Kusasira sawa ya lero yagambye ngenda kubyogera. Olunavao ngabuulira emirambo ngajiba. Oli ayizo gambe diversion. That is not diversion. These people were tricked. Tebagenda kwatwa kisoka. Tebagenda kusibibwa. Wabula bagenda kubazza mbantu. Batandika okuwandula obusagwa. Kuba luli wobanga obadde oyogera bibadde mu akatono tono. Nga tebikandula balowoozi nnyo. Kati bagenda kubata batandike okukubira ddala sabbaawa yennyini. Okuba kwemwe kuba kuvuma bavume. Temulaba Mondo Mugisha n'akuzze nabegako. Abadde buli ayogera mu 7-7. Batandika ebintu bino ebya Facebook. Nga alinga ali awo wakati kati. Ndinafe twagala nkyukakyuka naye ebigenze biggwera eno maaso ng'olabira ddala gundi ekyuse olwo bamaze okuba bbiriyoni nnya ez'omusajja ne munne Catherine Kusasira kakati Kusasira eyali presidential advisor owa Museveni yennyini ye kennyini bamusibe bamukutte ndowooza because abantu bano andi kati bamuwadde bail to be reassigned oh, kakati oyawedde. Wakati ya ino musango kwa bilioni nya. Where did they put all this money? Ate she was tricked. Sente zino bada vikabazi, bazi ba wanga kakodyo. Nebazi guamu, bwene bali yenguzi, mbagenda batu alewa mplebeze, kati aha, haba kwata. Musente ya Museveni, toso wala jiri itabwelele. Kazime nusu chukumi, kazime bibiri. Uwo jiri ila wote. You have signed the deal with the devil. Wakati wala bitu wame. Walwechi gena maso, sorry. Tulaba, chagulanyi agena na press ups. Ngankaga. Nono, na ina agenda na ajira. Then, kati ono nagamba ngenda kwa dressing gwanga kusawe mu. Noli nagamba ngenda kwa... Ani ako pamune? Mkulufazi, mchogere kia chigambi. We set the pace and they follow. Na ye, wabawo wituka nibi nechiba kufukire chizibu. Kati sawa ya leru nga tutugenze wala example chari fresh which chagula ni wewa gambi agenda kwa dressing guanga na voba kideva gambi na voka na eka teke ya dressing guanga at this moment tacha asobola kwe gira gira nyako chagula ni mombera yona newewa vanga ba doktari nga batia evi nitu jukira waliwe vintu vietu gama nise chingu watako na henga chiku kuatako chiku nyinga okugeza oja kugama nti oyagala naye oyagala okwogera naye tofayo kuba kulaba naye bwe the moment you say me nga muse waliola baziri mbili don't rock one day to go very mtwaro yafa maganga na kwataka zindazo na agenda na mtima kwa gambo competing na ye oijako believe me even what you are tateta kana chogamba yensonga mayanja chogaya yensonga rachi wa nyama yensonga rachi wa nyama by the way ekintu ekyo kinene nnyo jaffa abantu by the way kibataka wetuba nga tugamba inti tv za amanyi mu Uganda wetuba nga tugamba simanyi tuina tv ya 15 zona mu 7 ya zigula right yeah wakati webanga information webanga ebadde genda ku TV fetu tulaba TV za Uganda fetu tulaba social media tulaba Facebook right tebigeka ku TV de bitambula ne babira bategeza inti abantu abasinga mu Uganda amawulire gabwe ne bintu yebalaba babira bakuva ku Facebook na YouTube digital my digital chicho abantu tebalaba TV kulucha
People don't watch TV. How is that? Yes, but watch my analysis of the vaccines in the Okola verdict is COVID-19 in UK, exactly. Uganda. By the way, the Mutubani Badeva, Museveni never nava mubalira bakoze nsobye nene enyo iti tebandi je yo live yabwe badi dire senebera yo kiriza jafa I mean eh gomanya kiriza bakola gomanya kiriza bakola kwe kuganda okuyingira te Museveni nga chinez azachi kola nsobye na azachi kola mu bintu bingi nyo obaba mubalira be bachamu obaye yo chamu katonda ya manyi na yaza ajikole vinundi mingi. When it comes to science, mo science, it is only facts. Fazili vino tebifa na gana na vya atisi, faba kola atisi, fetu teka muo kutehebeleza. But mo science, you either prove a principle right or wrong. Tewali wakati kati tewali wachiri wo. So, buliche agamba chonanti tugenda scientific. Agamba kwa scientific ino kateka mube. Pap! Ebi sika defe tukulinda kukubila vibu wako. Kati, yato sendika mo scientific campaigns. Gwe, sawa ya lero wabandojo, introduction yotu gambi, tuweze zemi yake sato. Chokanga wetu wabe ila uo. Mchifochi oku java tuwega teko. One, bari kurutinga aba soma. Awako watukukua sisengi, tebaina vya kuogera, tebaina vya kusume sabandu. Nibagama, chinene chibao debaino kukula is to create accounts, fake accounts, mozafi, kujabutu za mwaka. Nibagama, batuvume, bakoleva tia. Nibagama, pages za fe. Right now, chibakoze, mbutufu chibako lako tuzo ganya kuropa page. Nibazi zoganya, zoganya muka, nibazi zoganya zamu. Na hira, already, abantu, message ya sigareta ambula mpola, na inge tuka kubantu. Abantu, nibabuka. Jukira, eno digital migration, faba soka yone batuka sukira social media, netujiwe lako netu concentrating, we became genos, self-proclaimed genos, mochini ya chintu. Ngatebo batujerega, abo baku social media, baku social media, nebatamanyati tukozesa social media, okutuka kumuntu wa wansi, atambula na yajja mu digital, ensi jetu se. Bagezo chite geranti baino ujo kutusanga. Ngomoza nyotu wako tuwa mara dogu mastari. Ground paji wa mba. Ground ya agenda. Mwana kakati. Chechintu chini choyo gede nti. Chintu kati Museveni chakora. Following a moves za Chagulanyi. Nti he's just reacting to Chagulanyi's moves. Nti buli moves Bobi Wine jakora. Oba NUP jakora. He reacts. Chitegera. So atenga yeke njini yeta ina moves ziza akora. Shigera. Nti wandi subide. Nti ya, exactly. Ate it is different players. Nti wandi subide nti, maybe, singa ye yari omugezi. Ye yandi dide, ye yandi fubi okulaba ntino mzanya guzanya, nga making a sure ntino Chagulanyi ya mugoba, so si ye ya mugoba, so si Chagulanyi kubanga ya mugoba. So not the other way around. Because the thing is this. Yeke, wado gamba? Omanye chirete, chimolete robu zibufazimu chine chintu. Nti mu science getwaraga. Yeah. What are your facts? Which facts kazi inao? Kati wanoche tuko lafecha kubusa bantu buongo wawe. Tupabusi za kubiri wo. Ate ya chatambu ina mubisubizo. Mubi ate ebeleza. Yezo ngaluwa chola ba. Asomulo kujere statement. Na kugamanti. Ngenda kuteka wo banka ya abalimi. Nga tumubuza utaika we ya abalimi. Wajia we ya abegasi. Abalimi obulimi. Abamu bafamazi nga twaina abega sabaga tabalimi na abalunzi ukiruwa che twali tufuna mwenyo bo wakija wote chiche twafuna mu kitofu na ye ze kubaka kati wano ze kati nzikiriza hands down nti bana abasajja ba following a social media ereba suza tebe base kubanga wolaba nti omukulembeze dala ebintu wabanga ddala byayogera bana Uganda bibagala okuwulira wabaddala nga ino obuwagiza ino obuganze eri abantu ojjayo otya address kyekyo Museveni kyatayagala mukuru Jaffa tayagala competition ye buli wemuba mudduka nga mudduka lile I'm making a sure nti afazali asoka nakubwa omugulu n'agumenya n'agamba nedda kasamu bubanga mudduka wemuti ne mutuka wakati namuna atera kutuka ku finish line
nala bango musoka yo ngakwato omugulunga agumenya ngagamba kati tugende maso tuddemu tudduke bashitegera tubiddemu buto. That's what he does. Kati chovola badaka lulu akalulu nako alimu ku making sure nti Bobi Wine amukutula amagulu na emiguru ne mikono ati then tuyokatuddeyo mukalulu kakati ne ku addressing abantu abadde amulemesa okubanga ayogerako eri abantu gye bazze bakola campaigns there and so on and so forth. Akati atize mune wano Facebook na wo wano watide kuba ground wano taji controlling because singono gaya ya ground is even nyo kati ya gendo tuka wano wachimanyi nti Museveni bavuma social media ne bagamba yeah. Tetuina makulu bantu bebero tebategeera bawe mula tekuliwe mule nabu kubantu monna mubona bonna nga bwe tuli ku social media Museveni we yajja wano omuntu gwe yasooka okwepimamu oba mwamula oba temwamula ba yali Hamuza yali yani Hamuza Swali iyi kanawe Museveni has ever experienced with Hamuza Swali moyo gwa gwanga toyinza gamba bwoti ne kafuulile yayagalanga okuddamu bana Uganda mukakati encha ngenda encha zenenga abantu zabantu nabagamba kastamula banga atandise okubaddamu mumanye nti kasukari kanoze is paying attention. That is the truth. Buli wo gamba nti no oli mukuddamu bantu baku like mbo yili muku engaging. Social media is not a place to engage. Chovola bachagula nyomuzanye bamuzanye bulungi inti he is not there to answer nti ono wa critiquing ambu condemn this condemn that. No, he's not there to do that. Batusaze speed bana twade tuchagenda ne batusala speed tugenda kola tutia tutandikiddewa twakomye ruuka fazim kino kiri bwekite eh Museveni chata inza kube kusobola chiri chimu he stands for what he believes in ata abantu abalala che batali abasigadde ne bagoberera mugoberera. The difference with Museveni ne Kyagulanyi ndi Kyagulanyi kyayimiriddeko kinyika abantu abalala bangi nyonga kibayimiriddekera fena nga tuli ku pesi yeji so Rose twazi gavana Museveni ate kyata yinza kukola gwejukira ababe batuma bwagamba ndi ntumio fono oponda njogerere ate byanayogera oredo fono oponda taina credibility mu bantu ato ina neche werabidde abantu ba Museveni bakozesa bagule aba people power bali voluntary waliyo nyaizo okujja nayogera nga simu sasure ate wali chovola manda bagina ka trick ndi bwe yasindika abantu basoma okujja babera yebanga lyo nabaga katoke batu batuzoganyemo ne balaba ndi fete twatulanga uno tuwogera ngabwe tuwogera ne babera mu comments kuvuma ne bazoganya na intuka na gamba baganda bange bano ndi mumanyi chemuba mukola ignore those people na fetu delegating ne tufuna ba keyboard warriors ne babeja ku keyboard ne batunka na basoma atenga ne bintu byabo buzibwe bayine bintu byabo chebabiyaba lero singo genda ku page ya M7 ku page ya first lady ku page ya Mhozi anywhere omuntu acha sinzo blocking abantu mu Uganda ye mukulembeze wegwanga by the way ate blocking oh a blocking okufa ko bufi oh God. A blocking okufa ko bufi. In fact batu kana okukola emikutu eja Facebook ejawe ogwo mukutu ogwo gwemula bogo gwa hotspot ochitegera ne bagukola okubanga gwa attacking buli muntu ndezo yo gulaba we guli yogoka kasta sente za abagula ne sente ne zitajja bulungi omukutu nago ne gujja muchi ne gujja mu okweza yuzo kana nago ne gugwa kati bana tumaze okutizula on social media ono kati atukolera tukoze tutya okwonge okuchongera mu kuigamba kati waliwo waliwo akakodi akalala kimugenze mugwamu slow but sure kaliwo nabo bakama flagginga bwe bamalo okulaba nti biganye this is what they've done and slow but surely abantu bagudde mukantu mukategoka ke kaliwa abantu babwe bebajanga yoko nga basobola okwogerako bajja n'ekikwate eki kimu obo yagala following abantu bano bakutegere gwe birala byonna bikole naye wana Kyagulanyi
Bona wa kwa soma bona bona. Evita la bona na ye awana chagulani. Okay. Mweba mweche mwe ina tia mtu awanye chagulani. Evisegate temuta wana biu. Singa. So awe mugenze mubasikira yonga bakoma wo bagenda batambula basimbira abamu orede bakonsidinga dakubanga mula babasajja mubasasire ndi bakimanyite kitu kiro kibavudde mungalo na yabambaga mati tukoze tutyo kubako chetukola tusigaliwo so basalinda linze bana be baba wa ndi kantekeyo kalibale atende kirala ndiko kuwana kuchagula nyimpola mpola yes mayanja nze nechila chenda bie inti chigenda maso mu kampu yabo na byo yabira kubanze echai chisinzo kunera likiza mu NUP engage leader on how we are going to handle disagreements ku bantu abadete baweweddwa tickets era na orutaloro wetutaluvamu I mean nali simanyi ngeje tugenda duvamu honestly because that is the biggest test ekibina kyaffe chechali difumye. That's the biggest smart twaluvamu bajerulie mabege eyo. Oh no. Hey, kakati ateka nkubulire buli aina ticket ebikoleddwa ku Bobi Wine lero. Kati buli aina ticket ya People Power, buli aina endorsement ya NUP. Kakati ate levels abwe zabadde elevated. Nabasawa ya lero honorable Segirini yali mukomera. Beba fighter abali ku ground. Ono omuwala we Moroto, gwe bayita Angela Zainab, bayi Angela ani. Gwaliyo subira chiti NUP eizo kuba ne candidate wa amanyi gwe basiba every day ngali Moroto waliyo kirabye ko wecho shigera ali Moroto but it is olabira dadati amanyi gaina mayitirivu nyo Bobi Wine eno gundi jagenze ngaita mu bantu bwati echo presidential candidate ye nachabera inokola in every country munsiyo nayo na oli wa aba presidential candidate aba ino kumakinga sure ntino agenda mu constituencies ezenja wolo ba candidate sibe ne bam providing a platform ne bamulete ya abantu ne bogera ko abantu nayo gera ke eri abantu nabanjule eri abantu nabalaga abantu then yeah. They were signed and sealed no ekyo si kirabye mu NRM mu kampu okay lwa kuba ba assuming anti ba wangula sente zagwao gema zima these people don't have money. They don't have money, that is the truth. Museveni watu kilo kwatira mondo na kwata kusasira ba top campaigning managers even in this season oloku baba bia billion nya is not arresting them because of baba billion nya but he needs that money to use it for campaigns. That's what he wants. Olaba ensonge fazi jo yogeddeko inamwe kintu kimuche tulina okweralikirira one tandi single to government waliwe ralikirire tugenda kuva tutya mu kintu kino. Oh yeah. Na yera college basteginge kintu nga china sides bibiri wechigendo kukubira botubuka na magezi already bagala nnyo okulaba nga bazanyira ku bwongo bw'abantu bano babo bachuse abantu kati balina akantu ke bazanye bwe bakutte kyagulanyi bakubona bavuddeyo abantu nga nabira baba ne baba eri pesa bakutte kuchamu ere amanyi ne mugateka ono kutta abantu ne babatta kati bageza ako okulaga ndi ate bano be baba kutte babalemedde tebagenda baleta ku justice naye temusobola bayirawo mubi ngabwe mugoyirawo kyagulanyi kebageza ako okuvuga ndi revolution bajinafuye mu mitima gy'abantu bajibalagenga nti kino kya kyagulanyi kyokka namu ababade bagenda naye basosowaza yemwe ne babalika. That is what they are trying to okay play. By the way yes mayanja ekintu ekyo kyogereko jafa kyaga abantu baffe baba kutte nnyo ate bangi kati baba kutte bangi they are so many you see okulimba kubi but the truth of the matter is you know that is the price we all have to pay to some extent. Okay. A good thing is in the at least abantu bano bakutte tuba abamu anadala ba candidates ba feba nabira ba segirinya sewanyana bangi is that buli wogo to mtu no muteka mukomera kesi oba toji nafuiza by the way to some extent oboji wa oboji wa debu oboji wa politics no muteka ku 11 that in you because these are the tests abantu zibayitamu okulaba nti nno nga balwanirira eddembe n'okwenunula and so on and so forth naye kakati gw'osuubira okwatibwa kwa Segirinya ne bamusuula mu kkomera kyamwongeddeko oba kyamukendezezaako kakati
cha ku demandinga Ssegirinya Muhammad the sikira banga ko abantu ba people power okubanti beba abantu bamanyi debts omuntu gwe bagenda omuleta dilo agenda chovola ba social media ekozo muri mkwamanyi nyo orenso ga abada bali ku ground baba urede bamanyinga ne mukoti bagenze yo dano busimu bwabwe. We are all in the know. Na ye nga twejja kulinda TV any TV mwegende kavalinge Ssegirinya citizen journalism but citizen journalist watu gambye ruli mayanja kati je tukolerako olaba wagambye walindi mikoto jino mainstream media wejirije bade jitambula ina nawo Museveni ajigula ajina ajikozesa na ye nabo bala ba option yesobola kukuchinga ebintu byabwe nga buli omwai nokufuna social media handle stuff ero musanga nga ina Facebook account baina Facebook page baina gondi Twitter handle baina Snapchat simanya baina je mikoto jona jona nga mukozesa mwe abantu bano kwebali ekigendererwa kyabwe is to try to access the people kuba baachira bandi abantu ndo bagenda babifisa tebachara batibe watimanye ditetso musorogwa dibanga musorogwa TV ah yeah unai umusorogwa yes sir umuntu tajja kujja mukafuneze yikugondi mfune social media bundles internet bundles ndera bile YouTube ndabe ku YouTube for you for zino zino gundi za TV za fenge choto zebalinda mayanja lero mayanja jahero sana na isi setani by serin nacho based on facts mchipo choku mchemi tuwe miti doctor ngo gundi kuya gandhi omukuru enanga abantu muri potinga ebintu omuntu afete yabadde nawo babate yabadde wonga twakute kafana kifana nchiri chiri cha video yerira ivu dwachi mwalimu video abantu watabadde kugamba osasira busasizi bantu banontegera yabo do you not enanga agamba nti omusajja aguma bamukwata ne ba ebifana nyine babiraga video ne baziteeka yo nga yomu kuba tulugunya kyagula nyo katete yaliyo how did they place him there. Exactly. Ola baka kati nechi la cheba kora. Baze mbune mtu ya abu. Nze chini tesa ya kati. Baina kakati ubuntu weba kora. Simanyo baba genda kora presidential debate. Na yenze ndaba. Presidential debate chagula nchi. Owa mtu weno NUP. Tota wana genda mubi debate chevi. Do not debate with anyone. Don't do that. Nze chini ndaba. Because kakati. Of course they don't mkulu nyanza. Wada ino kwa simanyo kwa debate ya NBS vichi. Era nyanza. Akoze one of the best decisions in his political career. E yobu tagenda. Taina bibe na mu. Because tu inza kumbwa amati. What is the purpose of this debate? Chirizi ina purpose hiyo na yonina. Necha agula jina yeke njini. I mean, I use okusala wongi chibino, of course, nabagaba we shall debate Museveni and so on and so forth. Na yeze ndaba, nti omutu kati when you picha ino kola, kuda yoku groundi, kukunga njaba lonzi, it is not just a month away, bagendeba kunga njaba lonzi, kubanga TV hawa ntu, tevazi ndaba, that is the truth, hawa ntu. Bari ku social media, chokunga bantu oriwa agenda, kakati nuya bantu wa ndeba loza mkuru Jaffa, nti wenda agenda ku kilizo bagana, ya medinsele kwenye njogela, bantu wa jakumbo ina. Nani, I'm an avid follower of that program. Na ye kati maze miyaka almost msamu. Kato chaji uliriza. Nange? Sini ina, radio ya kabaka, sini uliriza, honestly. Nude for a very, very long period of time. Ezo NTV bichi era olusi mpita hobu yisi kastaka ba kaguddeo batadeyo the only program because kawungeze that's all omanyike baga chaguranya je bafune views ku olwo tomanyike views bazifunira kuchi aguranyi kandi kati che bakozesa elsho bwa bali ya bantu bakoza kuzini kachi ayagala kula kachi age buli wo kuchi tobe bintu bye chira muganda no muganda aha mwagala mukozesa bantu kujja. Yeah, of course, kubanga. Womuntu kwe bawera ko ku TV zabwe. Never na nyini TV. Yes, yes. Baga na kuisa obulango gwe. Yes. Bamaze kulabanga biganye kati bayino kuisa obulango omulanga no muwa. Waliwo lolo obufere. Waliwo obufere. Sagara kogera manyago rezo. Okay. Na mbicho ndi ku choto kuno. Kuba choto is a very big platform singa nako ka TV. Yamuyi tagende mbabu hosting akoleleko ku TV ye. Ka TV kali yo mumfufu yo ansi nebi babimwe mfufu. Mbwa je agenda akoleleko.
Ono weyagano kukawa yegundi. Olida habitamwe omsumu. Mkuba mvuma agamboliye enonye za bibiye bichibiti nchitege. Ate ya oyo mkuru hapo bweba bagwa mkategori yo. Njaga la kutegere chichimu. Yes. You can quote me on this. All criminals, because bagamba, birds of the same feather flock together. Mm. All criminals mo Uganda will defend the regime because it is where they feel they can operate from. Nse njagala nkubulire abantu wano bonna bonna operating outside the laws governing the country. Teri manerenda akolera mu mateka ga gwanga, and they are not meant to kubanga omuntu mukuru Jaffa, ye leverage, Museveni java inako, it's to eat a leverage. Kati ino tibu ya aji owninga. Kuba ambo yine mchambo. Kwe mtu wa waso volo kubaba on a daily basis. When that man said the revolution nene genda kufundi kila struggle, Moses struggle, genda kuyamba chagula nyine, mkazi we na chibi, vayi yue gulu njimwe muli. This is a man, muba antubo nagwe narinda yuko, because believe me, wembele Kampala, tuwa ula chikomera. Na lugudo luitamu wakati wetu. Echitegeza, Amore is there, si missing a misa ye on a daily basis. On a daily basis. Na ye, nariko wa ulinga mpuri da teba ngambie bugambi, na gamba abantu, nti mweva ze museve ni mkubile mkama mungareza amanyi. Nti ye, neninde chukubisa mkama mungareza amanyi. Na bagama nti nzezija, neve kanga sina wa denusu. Neva wano, nga nire milioni kuminabili. Na henga mazeo wano awa. Na vahunga ina mili kumena bini. Na buza hapa lukura basa vila uwe bababa inama gezi. Nti kwewe buzi kwa kumida mkama mungare za amanyi. Wazena meka odayo na meka. Ono ya zena zero agena ne milioni kumena bini. Aina ensonga nyingi nyo wachate kido kumida mkama mungare za amanyi. Na hengu wazena mitu wale vini nechitundu. Odayo ne nkumi tano. Evi lio jine se wali. Kwewe mkama ochamu kumire ngalo. Mukama mruza. Olino ye yabagamba mboneza transport zonna mulete wano. Kati oyo. Abo baina kuwagira Museveni because is the only leader who yes. Okulaba abantu nabwe ngati bakuba ku. Yeah. Yeah. Simple because all right. Kumira abantu mu bujega. Abo chibaina chokoka. Gena maso so. Gundi mkuru gundi mkuru mfaziru ne mkuru mayanja waliwo agambi wanonti why are NRM driving a narrative of tribalism and not condemning the deaths? Ejo changu nyo NRM buli wekolo bwenyo baye echi balete batekawo ne bachifu ne bachiitimuza we bachenyo chikavaringe ekibi ate kibasinze okukola ekinene nnyo. Like for example, mujjukira ebiseera violence yali mu NRM bamalebe ekube mu kamyu. Yes. Basodo bani bani, yes. Bamalebe te. Omanyi narrative gye bali bavuga. Okuli omukulu oyo amanyikiddwa nga Andrew Mwenda. Yagamba nti nedda. The reason as to why it is so violent, it is because in NRM it is so highly competitive. Singo bofunye kadi ya NRM ogenda ogenda kuyitamu. Does that justify violence? No. Mu society elimu abantu abategeera. Does that justify violence? Kati bamala okuswala. No. Kankubulire muganda wange. Corona yakatta abantu chikuya kanu mu Uganda. Abantu abafo obufimu kamyufu kenale mu babali abiri mu mukaga. I think something like that. Nga muli mune bali turning officer ne ba candidate abamu ne bafa. Wano mu bantu abatiddwa ku protest zino tuli bantu nkaga. Wogataka abantu abakubibwa abasasi agero DU. Aga corona bichebe twala tugende over almost bantu nga 17 abakafa so far this year, only this year nga battibwa bakubibwa amasasi abakubibwa abero DU bakubeta bonga abendare mune beta ushitegere then afterwards ne bajja ne kufe ku bantu ba bulijjo ne batutta kati NRM buli wekola incident buli webawo nga ejirabisa mubi nnyo bagezaako nnyo ku driving abantu
nibagamba muno kakati deda tutandike ku ajuinga narrative eno kino ekyokufa kwa abantu tusoke tukireke. Do you know why these people toys ejonda batensome sanengamba abantu? Look here guys, we have lost 68 Ugandans nga muli munde Professor Wema Kelele. Professor Wema Kelele yabadde akoze ekyo mukube sasa yabadde yabadde. I have my own brother yabadde ne muno kaya red a red car aba police bale bajikupenda biro. Just like that. Oh no. Anything red, ngachikutisa. 60 people, the country should be mourning. And all you're talking about, mbori wa mubide gundi enswa, simanyi wa mubide zino, wa mubide mwanyi, mbusimanyo ni yaba datu, mbibituwala. 60 lives have been lost. Nonga mantino go back to Ali Devi, yaba mwecheche, chukure nyombo business, yaba jono nyeshe, tupatua ongerako. Look here. Walavyo mbubuka, yavuze moto kana na tabantu batano. Yeah, those are the things. Mbubuka, yaba deko mseven. Tuwani na mwe choge deko. Omanyi UBC che yata deo, che yafurumiza mwecheche. Omubuka yaba deo, wadu wa mbubuka babiri, nomu wala. Nga, baba wadu baba jako interview. Nga, bo, kweyo incident. Bakonde ninga mwa abantu banoke bakoze kyangu nyo kubaje president Museveni. Oh god, kubuze bifale bya Museveni mune moto kayo ne bajikube jinja omwana yavuze moto kanajja ngatekone dua ko chimwe ngatekone dua ko yade naka atukonna atena okumuta tebamuse bamulese ko yavude mune piso nakuba masasi. Oh, nabayo nechala choyiza kungamba nti oyo ayasa abantu nabalinga nabamenya amaguru mbu now we should start comparing that not kwa gabyo mulwachi bakubye motoka ye mbu babugabyo okujja mu sati ye NRM is I mean what these guys are doing is what about abantu abatsinga be NRM namaganda wange gwenda bye fazio mungu ansonywe naye is a friend is a brother gwenzi jagala gwenkolanta and he knows that. But I looked at his analysis. Well, it was Ani, good. Yagambia. It would have been good. But Mumbera was singanye omuntu wa police akube abantu nabatta. You cannot wake up not andika kukonde minga beba akubye lwachi bakasusa amainja. Oyo musiru jafa simple. No. There is no compromise about that person. He's stupid. Musiru is a psychopath. Musiru, I'm very sorry. Some people are too stupid. The masters of violence. They are stupid. If there is any NRM person that was killed, Jaffa, I can come out and condemn okutiba kwa NRM. That one I can do. Na yesigenda kuvayo kutandika ku protecting businesses abantu. Nga waliwo musayo guyiriddwa. Because look Jaffa, if tutandika kuvayo, the road we are taking is not going to be good for our country. It's not going to be good for any of us. The cycle of revenge tegenda kukoma. Seriously, yeah. It's not going to stop. Tugenda kuwanda. Chances okuniza chabade chintu chimu. How can you come out today? No tani koko gerati banange wano bamu sevichi. Na ye on the other hand, no ne yagambi owe nare ma jeme sati. Oyo na ye akwatibwe. Are you serious? Nga nowe mono korita na kwatibwe. You have failed to emphasize the point of murder. And now you are looking at the point of business. Omutu goba bide simanyeze nsimi jemu zemu teka mbigari. Simanyo riba abu bide simu. Ono simanyo riba abu bide bogoya. Ono bichi. Look, Martin Luther yagamba. Protests and riots are the voices of the unheard. About people betuta ulida mu society, that is their voice. Baba bavuddeyo okulaga how and baba bavuddeyo okulaga ntino siba sikanyofu kombere genda maso ngamaliza point yayo. In Thailand lero bakola protests from February 2020 up to today bacha protesting. Today in Thailand police teina muntu no mugwe yase. They haven't killed anyone. Bako nisabu kwa satia dasi na kukuwa kubamazi, period. In Thailand. The other thing that Thailand would do is see na yo eringa a dictator. It's actually a dictatorship. No, wankubadenti, of course, it is much more developed than you can look at Uganda and so on and so forth. Na ye eche karakasi za abante Thailand, bitu bitono nyo. Eche soka, nti, kawaka we Thailand, ino ona aliko kumoli ya asemba yu ya 5 thingu 2016. Kama kama Thailand ya leta mateka agechi tisiru. Okuvumbo vumbi ya mbuwai. Baku sibe miaka asatu mweji. Kama katayo geru wako.
okwogera ku bakazi baina asatu mwabiri his official concubines asatu mwabiri chiku sibia okumala emyaka ana mwetano Nina Thailand DNC ekyasinze okubeera ne tourism industry yamani emoroke ezisinga zino zijeno motors bicheze moroke ezamani waone moroke ezimwe ze Japan bazikoyira Thailand the economy is booming nero akubanti economy ebadde efuse yononeso ra covid atenga kabaka babu wasende biti bunyo almost 1.1 billion per month billion dollars per year ye budget jaina na yenga afuga ngafugira Germany jabera tabera Thailand olubiri jirubi. Mwage saida ni kawaka abadeba mtuwa oliabela divine. Tayokeru hako. Nenikati, emi tumia chuse. Chino chilaga, iti teribu kulembeze wa aluberida. Teribu kulembeze butaina threat, butagenda kufuna threat singazi. No, kawubewa kawaka wa Uganda, kawubewa kawaka wetolo. Anywhere, aba tukastama tuka ni maulina tino waka waka tebuko ze chimala. They will call for the abolition of kingdoms. It is what is happening in Thailand. In Thailand, you kogera wogezi kabaka. Kalaba. Kobe mugwira, kobere munansi. Toina kogera kabaka wabu. But now they are calling for end of the monarchy. Rachi, restaurant, the king has become extravagant. Baba tandikia mateka against Siro, and so on, and so forth. Na ye my point, yevade gamati. Baba deme kalakasa since February. Na ye polisi ye Thailand, ina mtu no mugwe yasi. Echiri, bakubiyaba ntu amasasa aga. Abantu ababili baba kubia masasi. IGP wechini na resigning. Ochola chako na chimu menza. IGP wechini yaduse. Yaga yetino mbitadeo. Baku miyama, babili wakama sasi. Ebebe moza musima jisiri ya michimichi. These people are not informed. I mean, yeah. Justification is a call about this violence. Yes, sir. Waliwechi. Yes. Songe yinyini. Abantu bano, one. Bacha ali mumbere byenkadde twatambulanga tutya we all jukira nti enseno twaji kwata ne tujiwayo mu mikono gya abanna byabufuzi n'abasoma beba babadde batutegerera all along nga bayina engeri gye bakontrolinga mu information gye tufuna but ya bajja ne bakwata ebibaddewo ne babikwata ne babisengeja ne bagamba kino tukijjemu ne bafilteringa ne bajjamu ne basalamu ne bakola ki Mwalino kumusige tutambuli na mungu. Speedy kwe tambuli la. Echi ntunga wechiba dewobu wachifuna. Singa echoto ba edita bacho wevali. Singa ba ibadeva amanyi ngatuli kumulembe guli. Program weno vandi badeva ajikutebu kwasi. Nivatula, nivajamu ebinyiza, nivaka chino jafa isewo, fazi chino tiwandi chogede, ugambo tiyo mwadunti alichino. Wechitegera, kati tuli kumulembe nga. Wetuwa vikabu abisi. Boja ku programu nga tewetegese mubiwulirireyo mo ekinene nje chemunyizo okukola kujja yo video unfiltered naye nga ababidabye ko live bo bagenze nabyo nga biwedde kati bano baganda bafebwe buzibwe bayina right now tosobola kunyonyola abantu kwekalakasa nga waliwo okutta abantu jukira did these people wake up and riot abantu bavudde wakakujja kwekalakasa no It is the police. Eyatandi so kuli nyirire dembe lyabwe. Yes. Baweredwa mandate. Egendo kusisinkana abantu. Agenzo sisinkana abantu. Umukuba. Olwali robo bango yagala kwesigama ku COVID. Ogeze notu gamba nti COVID. Yakata abantu simana chikumi mubana. Siwe mugambye. Chikumi ya tano umunana. We bagamba. Chikumi ya tano umunana. COVID iba sick. Nze. Abantu be nakawulira ababadde abafudde COVID ataliko kuwakanyizibwa tujja kuwulira kasirye gwanga yabulaka wakanya COVID kubanga bebamulinera bebasalawo ate wabwe these are people who served Museveni ne bamuleta mu buyinza and they are still serving him right now kubanga the more you get COVID death oyongera confirminga na kusiringa sente zisobola kudamunga ziyingira kitegeza they are serving him ne we baba food de okitegera mwera bidde fact ye government majority of these people were sick zena chikola ko danga ne covid itanda jene ngamanti echiyambye ka abantu echiyambye ko ku Uganda echiongero tuwe shubi ndi obulwadde buno osobola okubuna nsinga ngo mazena kwibanga nogena ne bakuchusa omusayi ne bakuchusa kino ne bakuchusa kyo funa first class gundi
medication. Na yene mpanike mikono ili katonda. Ila mamange silozi pipa wasa vange. Minundi ne minundi ya vajukila video zizange. Kandemuzi jubila. Nenga mamu kama katondo sa unotulete liye chintu. Echina atu kaka nyafe netu chituteke kureve. Nesaba katonda. Tulete liye mbeda. Yegendo ugoba banda Uganda mumawanga gaba zungu ganagate lize minembe jago. Batuze wafe tufunenso nga luachi tuteke doku wani liye guanga liyafinga. Tusinzira mugwanga. Na hebi nebyo kumera kukamfa keno ni Japani. Ya Japani baru wani liye minembe jago. Mubiasa biada. Nse kuenda ambulira. Elia wafe Uganda jako wakala bida baba kutivi. Wenala wakubate mie. Na ye. Woto inza kumanya nti olimu wamanyi. Ukutusa ngu kubiru wamanyi chechukechi inzo kukutasa. Abantu bano bajja ne bakubuza abuza faziyo. Singa polisi te yakutte bantu bano kubakuba ogambo batasa COVID. Mwinamu katika mwe faziri ya basomye bintu bino. Mwinawe musoma ne mutuka kuleve bagamba nti omuntu bwafa COVID. Aina chafuke chilala chili dangerous na society sigaddewo dhani afude sasi. Kumanga wakati mukulwana okulabanga abantu tebafa abantu bafinga tebafa COVID omuzibwe nyennyo government ebatasiza na pakuba masasi gabatirawo. Oina ne chewera bidde akwata bagundi bokka akwata banupu bokka. By next year, we should talk about a banga seka or the oxygen that ever get together to eat out the bagar. I can't go out to Kwango is the moon night or repeat that to the gem or what to good gem would be. They are about to get up about a move. Zevano Chenuza Bafona Batia Gatsi, Chicha Inzo was for 2 years, Echica Casachino. Undi, Omoto Muta so quati Bakovi, Kamuti. Now warning and ever Gamanti, you see, and Mochitachi is see. Chechitongo government yabadde teka yabadde ne teka nga olokuwa mwabagamba tuina abantu balwadde ba COVID tuina abantu ba mwesibe bakwatibwa ku mutulete abantu balala mu buza buza mukola mutya babadde bayine teka nge bitongole bya government byonna byonne bitongole ministries na chi nga bagenda kutandika okufulunya omuwendo gw'abakozi baabwe bebawadde results za COVID test babakozesa tests za COVID nga babamu babalonda mu bakakyera batamanyikiddwa nnyo ne babawa test nga ziri positive. Bwe tujja ne tukikuba ko wano, do you know what they resorted to? Nagambye fazi nti COVID yono bintu bya science bigenda na facts. Gw'okimanyi nti abakozi be baagamba nti balwadde ba COVID babawa test nga balwadde ba COVID. They are working ne bannaabwe. Bogendo kubuza munne nti woyi mukola mutya nabo ngaakugamba omanyi anti nze bwaba yingira ofiisi mba nfulumyemu mbagera nga tannayingira ne njifuluma ngera nga afulumye namugamba do you think nti obulwadde buno okukwata bwetaaga muntu kusisinkana no they are asymptomatic namugamba does it mean that omuntu ali asymptomatic tatasiiga kugamba byonna byonna byabu abazima kizimbira ku musingi abazima jafa abazima kyetulina okukola abantu kubakutiriza ku demanding justice y'abantu bafudde oya yafiiriddwa business ye either insurance yamudirizaawo oba kakati yasubudde amasimu amapya yagataddewo lwaki boogera ku okitegeera waliwo oli eyagambye mbu oli eyayokyeza oluguudo naye akwatibwe abantu these people understand what a protest is. That is peaceful. Mukura. Abantu ba protesting ate bayina gwe basse. That is what you call a peaceful protest. Ashigira obantu kiro kwata ebipira nabiteeka mu lugudo manya nti no aba for everyone has a breaking point buli muntu aina point watu kana awulira nti ne bintu bibutamye oli obwana weyatukide okwata whatever kiyakutte na attacking wa police tutuliza tuliza oyinza nokumanya nti omwana yinza okuba yabadde wa police nga we babikola these people there's nothing you can rule out okupaintinga image well that image went very viral than the image of emoloka ya police emoloka ya NRA mungeta abantu wolo oli omuchala go babadde bakubide sase mu kizimbe gai ya mutuliza I mean how can you look at such scenes the doctor and go kuza anti no go babide emoloka mu simani bano bale chezo rugudo and so on and so forth. It doesn't make sense but this letters between us madala banda I Twitter aga abantu abategera abantu nayi bogera ko otherwise Uganda jeraga ibintu zebigenda kuba birunje. It is really really unfortunate very unfortunate nyonyo bana Uganda baffe abakyayina obudde obutunuulira one bannabyabufuzi especially ababaddewo ne mwami Museveni okumala ebbanga ng'okyayina obudde bw'omuwa n'omuwuliriza kubanga
ezo byebintu bayiga okwogerera omanyinga badingo mani bweyisa ebyo byebayiga kati okwogerera nodira omuntu asso omuntu n'ogamba nti omuntu asso omuntu naye obuzibu obuzibu obusingo boye yabadde ajoyayo ki. That is what they say. But Siru, these people are stupid. And I mean, I have no kind words. Or is what you're gamba? Nchoyo yabada nyonyayochi. Mwukati wabade wukula wochi. Ye tegena yaba antubano. Yabada genze mochibuga. You see, the problem is this. Abantu okubanga bakula na yenga tebakuziba. It is a very, very, very bad precedent. Gubango labango wukuzi na yenga tebakuziba. There is nothing. Kubaka kati look. I mean, to be choose. Abakadde beyisanga baana abato. Fwe abavubuka ate ffe tweyisanga abakadde. Ebintu ffe abakadde bebandibadde bavumirira ne boogerera. Bo ate bakola kifuula nnenge. Bo balowoozanga abatatwala. Mukusuka babulire mu kintu kimu. Museveni kibanga atwala eggwanga lino mu mwaka gwa 1986. Sorry, 1986. He has never accepted it. He took power. Yitakirizanga ddala. He has never accepted. He has never settled in. Inti dara yatwala obukulembeze abana Uganda bamuwa omukisa okufuga. He's still daydreaming. Yeah, you know, he still thinks it's a child kufuga. He has never settled in. NRM, National Resistance Movement. What is he resisting? Is he resisting himself? Ivan Bruce Sendege tutenso kulaba yongera keto fali ensongo ziwulide nange sanyo senyo banango balaba naye ensonga mbade ku wanonga nziwuliriza nange munasonyo wazize chikerezi naye mwebale nyo kuwereza ebigambo byamwe byona bya makuru nyo banange nze egwanga jerigenda amanya agamba kicks of a dying horse. Entebe oba ogisaze oba embuzi ng'ogisaze waliwo okusamba okwesamba okusemba yona era still ng'egenda yagenda kati tulabye ffenna mu history yonna mu nsi zonna bannakyemalira engeri gye bareactinga mu biseera byabwe bisembayo this is not new era ne Museveni naye akimanyi nti agenda. Ekyo bannayuganda kye nina okubagamba naye akimanyi nti takyalina bannayuganda bamukooye takyalina byakugamba bannayuganda takyalina byakulimba bannayuganda ekintu kyokka kyamanyi is violence kuba yajja na violence kati obukodyo bwonna Museveni mwami Museveni bwakozesa abannayuganda babumanyi nsegera babubuuka ate guno omulembe gwagezaako okulwana nagwo mulembe mulala nnyo tagusobola gumukuba left right and center. Mwarabye mwami Faziru gwe wabadde analyzing eki ensonga yoku hackinga mu police data nayo mmanyi ekintu ekyo kye kitegeeza Uganda ebadde n'emisango ejiri eyo mu archives files zebaagana okubikkula eza assassinations ezo ezigenze mata za high profile people mu Uganda obutemu scandals zonna eza sente emivuyo gyonna egiri mu gavumenti ne police ebintu ebisinga ebyo byonna byonna biri ku data ya police ate temulowooza nti kyokka kiri ku police kwokka naye mukimanye security yonna eya Uganda now eri ku threat because of that hack musegera kati ekyo mumanyi kyekitegeeza olwo lutalo Museveni lwalwana naye kenyini talutegera abantu bakozesa bali smart yagenda n'ateeka abaana bali abakona ab'emikwano abatalina bintu bye bategeera n'abawa ebifo bo batekinga charge in every institution kati abaana abagezi bo bali wabbali batandisa okukola omulimu gwabwe so kati kino ekintu ekiriwo nze mbadde nina abantu ba NRM bendi mu arguinga nabo abamu bakwano bange naye njagala mbabuulire ekintu kye nazuula abantu ba NRM tebasobola kukkiriza mazima era bino ebintu tebasobola biraba ne bw'omuwa evidence n'omulagira ddala n'omubuuza naye ggwe walabye ekintu ekyabaddewo omwana ow'emyaka 15 gwe bakubye essasi mu mutwe abasajja babadde muleeya babadde bakuba abantu amasasi abayimiridde wabbali w'amakubo omusirikale akutte emundu n'asonga n'akuba omuntu atambuza emmere agula just ekintu ku dduuka how do you justify that action ng'abantu abasinga bafudde n'okufa actually tebali even part of even NUP
They are not even anywhere. Baba de just bantu bali mu businesses zabo. Na yaga katonda mugulo mtu wa NRM mutasobola kuwa answer. Era yasigala kugamba. Asigala kulaga biri. Kyaba NUP nga bakubyobu aba omusirikala akanaka. Aba NUP nga babadde bambula abantu amasaati. Aba NUP nga babadde batega abantu. Nomubuza oyina proof cheraga nti abo babadde ba NUP. Oyina ID zawe. Obo just you're speculating. Na efe bintu byetogerako waliwo solid proof. Ne video weziri, you know? Na ye, webu uzaba na Uganda. Na yeze chintu chanziza maba na Uganda amanyi. You know? Nti, Uganda genda kuchuka. Regardless of what. Atazi no zena kwezi semba yo ezamu seven. Echa achagari achigani. Waluwa mawira, agari wawani. Songa ya tribal. Wachira vikambade sinatuka. Ya tribal nebu audio zobu tambula kati webasasanya ku social media platforms. Nchisimanya walua abantu abogera about tribal. Simanya vichi. Simanya oba mwade mwachogede kecho. Mwachogedeko? Yes, tambula nini ya songa ya njini yogera ko. Kati echi. Oh, sorry. Fazi isawe dobo zelio. Tumulu zinze Ivan. Aja kujia. Okay. Wado ina maulile. Okay, kati echiniwe chiniwe chini. Nera, of course, bana abantu bonga wabamani bonga chichimu. Just, linda wakatono, just 1 minute, kandi kufunga wande guri ze, didi wo? Okay. Okay, bagambi webat. HB ina uliriza, eh? HB ina chigate mikutu ya radio, net TV, NAB, chiwandi kidaka chiko akavunanyizibwa kubiweleza kumpewo UCC ngabasa baba batangazibwe kubichi omukulembeze wegwanga yewe likaguta Museveni byagenda okwogera kakaungezi ka lero bano bagamba nti singa kizuulibwanga mu byagenda okwogera mulimu okusaba akalulu awalirizibwe asasule emikutu gyonna kwagenda okwogerera bongera konti okusinzira ku kiragiro kya UCC cheyabawa abesimbye bonna balina okuweewa omukisa ogwenkana okwogera eri banda Uganda. Kisobozese abantu okwesalirawo n'olwekyo singa Museveni akubira kampeyini ku TV ku bwereere nga banne tebakubye wabaawo kyekubiira. Ebyo mubitande ku bali Pulezidenti Museveni, of course, that is before we agambye nti nagenda kwogerako eri eggwanga. Kakati wano wakantu waka mgoba kachako. Kakati wano bando japa. Baga amba. Inti wabaga enda kubira campaign. Kwa TV yamu. Nezire ni. Mbasa suraka sente. Na hii. Abantu wano. Majiji niche matuzanya. Chetini kipaida wili japa chitufu ya chiriwe chiriwe chiriwe. Museve ni taina sente. Museve ni okuba campaign. Gazi kubia musimanya kubia bantu mkaga nsavu. Abena remu MPs na ube njini tebaba wa sende kuba campaign. Mashuwila. Teba ina sende. They are bro. Oba hazitadde wa sende simanyi wadi hazitake. Na iso elements. Ndila ganti sende teba ina. Ola vila daranti. They are really really struggling as we speak right now. Katinaba TV na oba na ajana. Kumanga kati wasugande yo mwezi gumu. Bari baloza antivagenda kuchiyo. Ola bafune sende mpiti livu. Bate gese stage, bate gese vintu, na ye, esende ziganya okuja. Baga lava, ntubagende mubi debate vyawe, ntisimanyi bakole debate sinichi. Ama, ntubaganya okulinya yo. Ah, katia chintu chiriwe, chitiongabo uchiraba. Ah, so, simanyi, chibagenda kola. Dobozi. Dobozi. Mm. Okay, tukuhuli dao. Ya, kuhuli dao. Olaba, guli lili ongabo edili. Hey. Intention yabwe ya kugezaako kukulaga nti there is independence between yawula ebitongole bya radio bino ne TV ku UCC then ne ku NRM. Tebagala bantu bageza kugeza ku restoringa credibility yabwe. That is all, believe me. They have no na yoro za bachifunyemu oloza oluba bachifunyemu andi majja kasuka yoko omanyi
abantu betu singo kubana bonge chizibu cha Uganda sibe bafabata asuma fazi mweva angu because you tend to put in a lot of thinking kuhusonga neva wate yeta aga kuruuza mweva bagamba ngena kusitule chintu chino noso kubuza simanya ativi na chitulia mweno angu umugongo kujia kwa kwekase kujize kutuwea nse jafe biange bili manyo omutu wa wasi mkuma kusitula situla Nchisitula chidja woche echo, saka la kumanya. Na emwe mwaga lukuro woza mkuli chintu, na emwe chite anga azasi, manya chikola chite. So, these people are targeting you. Mweva nguvo kubuza abuza. Na emwe feba bajua kari, fetuwa saini inga lumu titugenda kwenu nula. Ebyo webi yako ma. Nchigwa. Wevokera okay. Notu gama kisima national unity platform, ono ya abajizechi. Okay. Kwa lukuro yamba zo mtu sati ya miufu, echo chimufuna wa NUP. Ebyo fetu kutunulira ngo mujega NUP baji yingira na kadi Jaffa registered member to member system kati anyway yutwade twagenze yoko nyo na ye omukuru chagura yagenda kogera olweguro lwa lero bichi byetuba tusubira mu kogera kwe olunako lwa lero era ye okubanti kakati agenda kozisa social media okubanga ayogera ke eri eggwanga kitegeeza ki era tukirabe tutya era biki bituba tusuubira kuba nti byagenda okwaddressinga ko lunako olwaleero ng'ayogera I know tuyinza okulowooza nti ajja kwogera kino nakiri naye of course kiba kirungi ababuliriza abafe tubawe ekifaananyi n'analysis ku biki bye twandyagadde ayogereko oba biki bye tuyinza okutunuuliramu katono yandi badde ayogerako nakiki kitegeeza nti tagenze ku traditional route eyokozesa zi TV ne radio wabula kakati atikidizayini nze nti TV ne radio zijje gyali wabula sosi ya kugenda jebali. Mshitebe chini tuwecho. Nti ate waka wa mjia ku social media. Tiba mjia ku mjia. Chitegeza checho. Echo kubanti. Chiche tuwa tusubi na mkogera kwe. Era what should we look out for? Ne rachi a decide nze ku okozesa media mweyo. Ya social media and not the traditional Jaffa. Media. Jaffa angatano na yogera. Njogere kwa katono mayanja. Of course. Tewali mzimu. As a matter of fact, yalwana wo, ojukira lwe yakola ekintu kiri ekye ensasage mu nyumba, nolaba ensasage bwe yagwa mu nyumba. Anyway, buli kintu ndoza akikola mu kiseera kyakye kituufu. Now I think this is the right time. Ndoza ate kati ne namba zijja ku doubling oba ku tripling. I think it's the right move. Olw'ensonga nti luli trail ya fe yakomaluuka. Yali agenda kuddako ajje eno yonna simanya wakisoludda wayitemu paka Masaka ne bamusazaamu tetumanyika right now naye I think it's the right move sebo mukuru Makanga agenda maso tu analysis ku nsonge ne azizanyo baganda bange okusoka byonna tusubire ekintu kimu okusoka kitusoka okusubira nti oluvannyuma lw'ensasage nga muganda nge bwajogedde ku Maka na makuru gokumanti kati bagezaako kumuzibira makubo butatuuka dobozirye butatuuka eri bantu expect interruptions nyingi eziandi badde zisubirwa okubeera mu broadcast yeyo that is if very live naye nga bulijjo bwatera okubala I anticipate nti maybe egenda kuba outside of reach nga osobola kutaataaganya ndowooza nga internet Uganda bikomaawo naye wasigadde eno ajja kuba nge flowing and it will stay on record. What do we expect from him? Kyagulanyi stands for a revolution. Mu revolution batambula na mbeera ya mazima na kiki kiriwo ebitambula. So tumusuubira okusoka byonna okuzza amaanyi n'essuubi eri abalwanyi abaagala okwenunula ng'abalaga how solid it still stands ku nsonga ku mulamwa gw'okwenunula newankubadde nga tuzoganyiziddwa n'okuzoganyizibwa okuliwo of course ajja kutya okutuuka okwongera okulaga abantu ekifaananyi kyembeera kubanga waliwo ebibuuzo waliwo okukubagana amongst us comrades abakola omulimu guno nti banja abafulumya bamukola kino bamukola ki you will give a picture niwankubadde jjo nayo yagikoonyeeko kati olwo eno kino ekiri jjeno
tumusubirira okutuwa ku kifaananyi kyekye kyabaddewo kyayiseemu. Ekintu kyo agenda soosowazaamu ko ensonga y'abantu abattiddwa n'embeera eyitibwamu okugezaako okukikubira ekifaananyi abantu baffe na kiki Museveni kyagenderera mu kino okukissa mu bantu. Of course that is fear nga main objective okukiteeka mu bantu. Tumusuubira okukitangaza n'okukinoganya ensonga eyo ginoganya obulungi nekyatayinza kusuula muguluka in summary kwe kuba nti alaga road map y'ebigendererwa bye gye tusuubira nti agenda kuyimirizibwa nnyo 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 kubanga jjukira nti mu kumuta baamutaddeko obukwakulizo mu kkooti bamugamba nti waddiramu okumenya amateeka gano aga COVID ge baataddewo ajja kubanga baddamu okumukwata kati of course man on bail tasobola kubanga ajja kusimatuka ekintu ekyo meaning nti either tugenda kumulaba nnyo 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 ngazze kweno ku mukutu eno gyeguteekeddwa okuba nti obubaka gye butambulira era ffe ng'abantu abakola omulimu gw'okutambuza message eno n'okugitematema mu n'okugyongerayo eri abantu baffe aba wansi tubeere bulindaala nti ebinnonogo byonna bye twandisuubidde mu Kyagulanyi kubanga already gyayiseeko ko up country abantu batulazi nti batugoberera era batwagala naye ng'ate ensigo eno tugisigidde wano ku social media kati akomyewo ewali ensigo gye bagisigira ewaka bena demwasige ffe tukole ogwaffe ogw'okugimusa kampe gundi yange ndoza naye kuba ndoza tuwunzike kuba nange njagala kufulumabaako nebyenkola then naraba okwogera kumukulu then tujja koma wate tukola analysis byanaabayogedde anyway nze byensuubira mu lunaku olwaleero mu press conference gyagenda okukola ekisookera ddala ekyokuba nti agizizza ku social media it's a signal eraga nti he's appreciating oba alaga oku because buli era nga jjafa bagambye nti ffe nga wewe tuyise ssebo webatwala website ya Uganda Police kitegeeza ki dikatuba tulina oku breaking down ne tumenyeramenyera omuntu wa wansi nti website erimu biki nti mulimu emails nti aha emisango gya polisi na biki olowooza temiriiko ku website yoko emails tebaziina abantu abazze battibwa bamaseeka bakaweesi bandi bonna bakirumira olowooza temiriimu omwo byonna mu ebiri so kakati awo ffe tuba tulina okulaga but anyway yo ngaavuddeyo ekyokuba nti no of course atutadde ku social media era nga mukulu Jaffa waakikoze he's appreciating era ayagala kulaga nsi nti kakati social media ye ground ye ground ye yamuzimba ye ground ye tuzimbye naffe ffenna era he's showing his appreciation okuba nti nno agenda kutuwa aba agenda kukola interview eyo nga kwagiyisiza ate abe ng'asinaabinze zino traditional media houses kuba amaze okkiraba nti traditional media houses nazo zennyini teziina kyamaanyi kyezimwogerako oba teziina kyamaanyi nnyo kyezimukoledde okusinga social media kyobola ne Museveni wakitegedde nti omukulu nannyini spacer ze muzeeyi abadde alina okukansolinga erirye ne bafunayo era ka excuse nga bulijjo jjukira waliwo omwana yakola kooti Jaffa kooti gye yakola yansisa yagamba nti Bobi Wine yawamba Facebook yonna ne social media nti onyonyawo oyisa ka posti ke NRM okateeka nga tolaba mu space yonna yagitwala olonyawo oteeka ka posti ka posti nateeka inawe kayita and it was true kituufu kyoyinawo osobola nebuuza NRM yote postinga ne kumikutu kya gavumenti yonna buli kyoteekayo abaana babeera free Bobi Wine free Ssegirinya people power NUP ebintu bingi nnyo byebakoze ekibiina kino batugyeko bereti kala zaffe eza red kati ze mayanja sabadde red fulaga yafe ogiyiraawe mabega enjikofiiro yabadde ya red naye still olaba nti bo baalowooza nti insignia means a lot to us
Boba aloza nti okwambala red means a lot to us. Boba aloza nti okwambala ekofira it means a lot to us. Ne batamanya nti fe chintu chituli mu mutima na kumoyo. Okulekanga mujjemu abantu emitima n'emyoyo gyabwe. Temugenda kukibajjako. Kwego okwagala ko baline eri kyagulanye. Nti newe bakutwala insignia zezo ndane paraphernalia abantu okwagala kweyongera bweyongezi. Abantu bonna nga tususedde mu mawanga madini na buli kimu. So okujja nayogera ko gye tuli unako olwaleero nga social media aba atwendo nze ennyo okulaba nti nno tutambuza message era tugisomeseza bwekye nandisuubidde kye ntunuulidde ennyo kyagenda okwogerako ye program ye eya weekend etandika wa gye bagenda okuddako kyemanyi bayinza okugenda mu Western Uganda oba bayinza okugenda empiji oba somewhere Masaka Kalungwa no these other places naye era tukimanyi mulungi era mu weekend oyo banaaba akikoze bayinza okwagala omumuzo ganya omulemesa then kyentunuulidde era ngenda kuwuliriza ku biki byagenda okwogera ku bantu abattiddwa engeri gye bagenda okubafunira justice n'okumekinga sure nti n'abantu abo bafuna obwenkanya before the courts of law oba bafuna obwenkanya n'abantu ababatuusaako ebintu ebyo okubanga babeera held accountable. Issue ya tribalism is that what they are trying to do is to dictate to him on what he should talk about and what he should say. Bobby Wine condemned this. Kubaba Vale Bagamba, oh, you should have condemned this, condemn that. Kakati Baletabu tribalism, wow, Katono, about the Bafumia audio, and the faces are with Muzidaba. Oriaja Gamazan was Bobby Wine, Ne Saga, Banyako, Saga, okay, fine, Wenga, Ne Bobby Wine, Yagamba, Omuna Uganda, Wangala, Omujaranda, Wangala, Omujakola, Wangala, Omuchiga, Omulango, Omuchapadora, Omukalamoja, Omuteso, Omusoga, Bonava, Garachim. Can you go over Gamatin, Gotuaga, Banyaranda, then that is your problem. You are either part of him or not. So, Jackson, how he will address that issue. Yabantu, Abantidwa, then into Nurinenyo, Neku program, Jagenda, Okola. Next week wa we bagenda okutambula nevin to ebifaanana we bicho then lastly era to njagala nnyo okuwuliriza of course on way forward engeri gyagenda okuba nti ye ne polisi ya Uganda ne amagye polisi magye how they are going to be holding these people accountable ku bikolo byero byebaziza eribana Uganda naye sinza okusanyura mu kintu kino kyonna kyekyokuba nti kakati bannamawulire balina kujja gyali so si ye kugenda eri bannamawulire nti kugenda ku TV bwabwe kugenda ku redio bawulire nti si NTV yokka yeyina monopoly okumukavalinga oba NBS zi map media TV Kyagulanyi Fred Lumbuye badi choto everyone kati asobola okumukavalinga nti aguddewo enzigi Shagin, that everyone can go and cover him. Museveni ne watekawo pirao, ne watekawo michele na gulima nyama. Nini nyama ya ngamio, vange nyama ya koko, whatever. Ne waga pilo vana yungi jema kamari. Yenge teni mungipanja genda kuli nyayo. Abantu bonna abeesolo de Museveni. Nima jina masimu. Kufaso media kwevali. Nene wa ntwa bacha sizo kwekwe kako social media. Gwevene ojoje. Bate mbete chintwe chita cha atundika. Exactly. Banyo nye bali mufake account. Abanyo nye bako zisa sigawe. Abanyo nye bako zisa sigawe. Mukozi saba njenga bwo kipa ko isama ya gatali egulo kyenaga benade mvume egulo kyena bademba gamba actually siri musajja mvume naye batataganyiza nga tukola program kuva naso senze naso se kujanze kam studio nakobe simu ne bako hostinga baka na hostinga ne badamu ne bakuba baka na gambi omusajja ne mugamba ndi gwe wesimye nokwesima gomanyi ondaba nokunda na yo kujokunda ba onda bilana mu fake account ne simu yo ojikuba okubiranze na yenge simu identity ojikwesi ne mwangu enyagalo we simbe wo belenganze yimiri dakalo bo chiganye ndagabula zinamba ye simu demo ojikubeko olabe be basingo kulapya abantu bakubaji wachi batutia wale abantu batutia atenga te mulina mundu olabo abantu mulo na budde bwafe abantu bakya abantu bano ne information no information yokutambula ebatisa okisoka bo chimanyi ati muzibula abantu amazo nanga muzibula abantu amazo ndi musa samara omuntu okumutegeza chiriwo bakoyita kusasa malambo asasa madolo it is not liba not just designed to obedient kubuli chintu ekichamwe nechito
kitegeera. Anyway, wow. Mu byensuubira era kwe kuba nti Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Mufazinga bw'ogambye agenda kuba ayongera okunoganya ensonga abantu baffe gye baawulira ng'agyogera naye oluusi abamu ne batagitwala ng'ensonga. Ediwa. Already yakimanya nti wano mu kutambula mweno trail gy'akola campaign trail ajja kulemesebwa. Agenda kubanga alemesebwa. But since a revolution buvunaanyizibwa bwaffe ffenna, he gave out a very direct information eri bannaffe bonna bonna n'agamba all other MPs. He was even forced to mention names. Nabagamba muwada nku nyingi mu Kyaddondo, Basegirinya Muhammadi e Kawempe, but he mentioned the names. Kanze ngende gyendaga nammwe mukole eno. He knew nti bano attraction balowooza ejja kubeera ku Kyagulanyi. Naye omulimu omutuufu ogw'okukola guli ku ground kubana constituency. So you go back to your constituencies and concentrate there. Otambuze enjiri. Do as Kyagulanyi olaba. Kambuze, by the way, nga tugenzeekawo katono. Waliwo abagamba ba kansala abaabayo ne bagamba nti bo Segirinya Muhammad bamugobye. Bakomawa ku kino kye balaba kati bakomawa. Abo nabo beegoba. Tukolemu katono bwe tuti. Ebbugumu ly'ebyobufuzi kasita litandika bweriti ne candidate gobadde oyisaamu amaaso, my friend. Abeera muzibu nnyo kasita abanga alina tiketi. Wabagamba. Aba muzibu nnyo tiketi kintu kinene nnyo nnyo nnyo. Bakansala baabayo ne bagamba nti Segirinya bo bamugobye. Ne gamba yiiii. Batuuza olukiiko lw'abamaseeka nalwo ne lutuula. Kakati baawo. Kyali kitegeeza fazi. Mani kye kitegeeza. Leda sebo. Okuwa wikadi ya Nuupu is not a guarantee. Nti osobola okumala galinyirira abantu ku buli mbeera. Nuupu yazaalibwa people power. People power ezibula bantu maaso na kubalaga buyinza nti buli mu mikono gyabwe ekiseera kye butekeddwa okubeererawo so si kubasalirawo. You cannot simply because bakwendoosinze wali wenojja n'ogamba nti ate nze birimbiganye azipo abadde otukozesanga kadaala tukuwe kadi omala otandika okutambula andi kibi nnyo okubanga waakalinnya n'otandika okulengejja. Wakalinya to mukasambide kati yewambye mbo yewambye omwezi gumu n'ekitundu emabega yaline banne ne bagenda bagamba muzze kugoba Nuupu e Kalungu mukijukire mukuruma. Ojimani kati bebasi ko kusaji kaka stabala baga Bobby Wine bamu blocking ze. Everyone ze nabanga manti banabya bufuzi banu mwe mwina chance. Na yaba kubye jeja jeja abakubye hands down. Ainege yaba handling bo na. Na ba humbly they have he has humbled the machi ta kuhumblinga. Yeah. Ali buli wonja buli muntu ayajja mu nupunga wa bawagali ngebi wa wati lo bitende. Omusajja yabitemako. Aze nabagamba. Either had to stay or by be. Nabagamba ekintu kimu. Wano mu revolution. Mu revolution. Priest yemu. Mwana alika amasanyalazi. Okujja okujoininga revolution aina kubanga ali ku same level naffe. Bazo okujoininga. Mu revolution bw'ekityo bwe kibeera. Mubeera ku same level. Tojja na majolobera. Lulibanyi onyaga katono obama buli kaseera. Avumenga Kyagulanyi. Abuluta ina chaina te kugambye kakati abasajja kati batanise kubawa abamundu olie yagamba ngati Bobi Wine tena kyagenda kolera abantu nabukuwa ko manifesto nabagamba Bobi Wine ali mbuganda bokeyu elie walala te bamumaji nakuba campaign after campaign gajavudde agenda okutuuka ate gajavudde wogera agenda njaraga ate gajaraga wasinga nnyo neno javudde abantu nabagamba kakati kimumaji ekiddako buli omu bamuwe mbundu. Let us arm everyone. Kati uyo wa ine mood, this is where things have now gone. Kakati wana abamu zarawa, nchitaina political experience. Taso wala kufuga ni Uganda, taso wala kukula chi. Ogendo kula wabonaka kati bagenda wabonaba damulai wabandai.
kitufu chiri iti gano masanyalaze genjini ono umeme majita hatari kabi denja hatari yenjini kwa look here abasanyabu na bari varuza nti bagenda mugana okuba bari varuza nti wanata niko kuba campaign people are not going to come and join him. And if people don't come to join his rally, then they are going to go away. For the two times that we have come to Kabaka Wangari, now we are going to come to Kakati. Your point. You are going to go Kufuga. You are going to Kufuga to Chabuganda. Now you are going to President Tori Kiria Kwanigo Wagira. Then people will be asking questions. Kabaka, anafuga atia, ngate musele ni achari. Kakati neti kete yoko ugezi Buganda, techa kuhisa au kuchufura chukufocha abu baka bapari ya meti. Oba kufura chukufocha na chumna Buganda. Umanyiru wachi chiribwe chiki ufazio. Revolution, egende yongero kusitu la amanyi gayo, superseding a search, electropolitics. Mwema demu susu uta, amandu, bachi tegela. Ndi mu revolution tugenda kwenunula ekitu twalo okwenunula analysis ya fabata asoma ya tunulire ebintu bimune biteka ku ground ile bwe tulevolinga ground ne tugamba ndi one nga tucha ina mu 7 ne system ye waguru bine byaffe bye twagala tebijja kubaawo nakutemera temeranzi ne nkugamba ndi mu 7 ya ina abantu babika bisatu batagenda kuagala era tali baagala ebbanga lyonna mu 7 tagenda kuagala mu siramu oyagala toyagala katonda yamanyi ne Museveni yenyini yainzo kuba manyi abasiramu ba Uganda kye bamukola. I told you ne bakwata Ibiris ne bajiyimiriza wali ne Museveni bamutekendo Ibiris yebuza nti wali Museveni abasiramu bakola kyabe Uganda kubanga oli mulabe wabwe n'okunsinda ekyo kiwedde omusiramu ayagala okikiriza akikiriza n'erimba yerimbe but Museveni will never love muzini Uganda tali agala Muganda oyagala toyagala akukwenya kwenya bukwenya kwenya naye empalana jaba ina ku Katonda ya singo jimanya kali agala muvubuka yenda naba muvubuka kango kama yenda ina kuayagala hey nabo wagambi abo kubanga be wano omutina yaba muagalira ze chensu bwegaba hotela yafa kachiku anguize hotela musilam ojja kuba mububuka ekitegeza tajja kwagala wotaba mububuka oyitoganda oba ngatoba mukabira era still tajja kwagala akati kasitaka kutanda noba mububuka ngoli muganda ngoli musira kaweddemu Katonda awotuga abafa abasiramu katonda abafa fellow Ugandans. For years since Uganda got her independence, there has been declining levels of democracy and rule of law. Billions have been lost in scandals. Mothers have died while giving birth in poor medical facilities characterized with no medical supplies. Youth unemployment is at its peak and the education system is alarming. Would you wish for a new Uganda where recruitment is based on merit, not through political patronage? A new Uganda where land and equitable distribution of national resources is secured. A new Uganda where there is justice, respect for human rights, rule of law, and democracy. A new Uganda where there is proper governance, equal access to quality public services, especially health and education. A people-centered Uganda where there is a right to social justice. A new Uganda for liberation, servant leadership, social and economic transformation. A new Uganda where there's an end to poverty, zero tolerance for corrupt practices, gender equality and a people-centered government. A new Uganda where the future of our children's children is guaranteed. Then vote Chagulanyi Sentamu Robert for President of Uganda 2021-2026. People power. Our power. National Unity Platform. Everywhere. Alright. This message. Alright. Basibone banyabo. Kaweddemu. Kaba kaweddemu. Kaba kaweddemu. Kakati. Tugenda tulindomu njogera mkulembeze tuweteke. Mkuluma kakati. Ulinayo kudachika butono.
owumulemu then owulirize then mukulu Fazil ajja kudda atuwe analysis ya buli anaabera mu baganda ba atwali buzibu buli anaabera oyo najja kujja tubyogereko ndoza jafe ajja kuwa inawo kugudde ndoza ina atujja kukoma uti Ojagezako kwa kakati bintu wetu singo kwetagira bana. Yes. Zobugambo wango komekereza baku ba. Yes. Atuli basanyu funyo wize tukunye police website bajisike ne sawa yale ndikere. Chogere koma yanje. Lukungu ucha. Sawa yale website jikebedeko abana bachagire bede. Agali mu nkubo gagamba. Ne Bank of Uganda. Mbala nikabaji. Wanji. Bank of Uganda. Nchanyo njeleza kulaba na kufollowinga abakulu wa kukita. Kumanga banka ye Nigeria by the way baji ingira. Nigeria is the biggest economy in Africa. Kuweka laka sako na ukubando kwa EDSAS Nigeria. Abasajia manu wako na mbama ninyo hakinga banka ya Nigeria. Fazil, kankubuze chintu chino. Ebintu ewe bitegeza chi hacking those. Teba game mbu mwabanu pumumu hacking ebintu ewe. Anenda, kankubuze chini wei chukuru mbucha. Al-Qaeda, oba ISIS, wevayo na ekuwe chitundu nga kawempe. Wevayo na gamba tino, they claimed, chigamba wachita claiming responsibility. Kakati ebibina bino bikola ebintu bino and they claim when they claim responsibility baba bagala kusindika message ye muli kakati we baga abati fetu achikoze bwaleno jana okwata mayanja then bwa bero musiru ISIS we gamati zenda kubye wano oshigira ebe yagala okukirize eti zenda kubyewo so zali anonymous ni kakati anonymous bo be bafulumiza ku Twitter yabwe genda jagenda ko kebere ku Twitter bafulumiza ne bategeza Uganda police nti website ya mfetu jirinda lekerawo kuwa bala Uganda lekerawo kuwa ba protesters abantu bayinda okukirizibwa okukola kibaba bagala kigambi bakati ne Bank of Uganda na yera bikayalugenze anytime from now we bango we set mu banka ya Uganda we sibe biri muganda wange hacking ya pese hacking mobile money juzi bajitwala Bank of Uganda gundi sendeza Bank of Uganda ebiliyo nayo mubimanyi kakati website ya polisi baji tutte so kakati ogenda okulaba nti abantu abatulanira ku lutalo bagenda beyongera obungi obwishi nti message etambudde message mugiwulize abantu bawulidde kakati ebifaananyi bye musharinga ebintu byonna bye muteekayo online bye mukola online activity yonna it is paying off ku Twitter ku Facebook Nemi kutu emina ajo naje mkoze sa. It is paying off at the end of the day. Buliwe msharinga, it makes a lot. No kusinga faa wongeno wongezi. Kwa fetu wongena na mulugana. Na yebuliwe mkwa tebi fana yewe ne mubiteka yone. Mula gawa wana wa kubidu. Msaja wa mkubie sasi kumumua. Gama ne mutasa. And so on and so forth. Chia mina dara. So, tusigarenga tu pushinga. Tumanya. Tusigarenga tu tamuza. Na ama ntuwa wako lomuni mungongo. Ma activist sabo. Abano ni masi nabo tuba appreciating emirimu gye bakola kubanga bannaye tetukya ina kati walala jitundukira okuleka okudukira mu global activist community ezenjawulo ezifanana ngabo so ba Uganda tugende tuulirize omukulembeze era bebazizza nnyo okubanga mumpuliriza olunaku olwaleero era nebaza nnyo okubanga baddeko ku platform ne baganda bange Ivan Bruce Mark and mukulu Jaffa Makanga yes thank you very much tubadde tukumisinga mukulu Jaffa nawe tuwe submission tuve wano abadde tereza studio tajira aba yateredeka kata tuingiza simpi abadde tereza ebintu bino byonna tugende otandika Uganda empya nga waliwo ekyukakyuka Zena yingi denda Uganda pia. Amina, Mungu yebali. Banange bana Uganda, nze chemba saba. Nange ngate dobozi yange kuri abaganda bange nembebaza olwobudde kumutuwa, nemutusomesa n'okunonyereza ku mukola ku bintu bino byonna byonna. Mukola mulimu gwa amaanyi. Bana Uganda basigadde. Tufeyo nnyo kubanga lunulo ya lwa munyindo tuina beja feka. Mukulu Fazil atugambye. Ku bantu abo aba hacking ekintu kiri esanyo omuntu w'olijja bagamba abatera kugamba nti itamu bwangu nga azika mujjawo I don't think oba olina kyotidde ba kyonyoleddwa ekinene nnyo nga mujjawo abadde agenze abakyala abalina bakazi bajja bakimanyi bwe kitambula so
don't expect us to mourn nga nafe tufunye omuntu omulalazo ganya abadde atubonyabonya oba atujonyesa. Naye ate waliwo n'olugero olulala bw'ogambye nti waliwo endowooza egamba nti ne gondibaala bikabaaji hakinze Bank of Uganda. Bank of Uganda tulina olugero lw'oluganda olugamba nti bakinaani saakyagala mukuumubbi kuzaala balongo. Kubanga Bank of Uganda sente zibadde zitambula bulijjo nga tebannaba hakinga. Billions zibula zibadde zitambula ne ziva mu bank. So they've got an escape route. Ne webaba tebayina. You can never know balina n'okuba beberangiridde. Naffe nno balabika batwaki kuba pano nyekyo okuyisaawo. Gamba. Problem yeyo mumanyiro okukirira ne bwoba tobiri bakuba. Esanga Uganda. Okay. So Bannayuganda tweberere mu mbeera ekyokukola propaganda mungi atambula kati right now naye at this moment obwongo bwo ino okumanya biki byogenda obuyingizaamu nebyototeekedda bwo. I told you Finger People Power, we are a non-violent organization. Badde bagezaako tusibako organization and will never be unless when it calls for that, and this is not yet that time. Okuta kuchali eri mikono ya Mwami Museveni because he thinks he can send us a message of intimidation which won't help him. Kubanga we are past that. We entered this nga tuchimanyi, he will try to torture us, he will kill us nga chichisinga yo naye ate ba khasule babiyogera. Other people will continue. This is a revolution. It's an idea that everyone has to embrace. Boji embracinga esigala namu nabagamba yeta agomoyo gumuka stamona abiranga gwochaji kiririzamu. Wow. Nebe bafawo. Tukasikale yeye yo mukulembeza. Yes. Ate tujja kuda tulave nga amazo kuogera. Alright. Kale tweyanze gebanaffe bwenna abafiiriddwa abamwe olw'ebigambo bino olw'ekigambo ekyabaddewo. Bannaye twongera okubasaasira nga ffe wano ku kyoto n'ekibiina kya National Unity Platform era tusaba emyoyo gy'abantu abo bambi abagenze gibeere nga ajjirwa mu lwakisa. Kakati mukulu ebigambo byonna tubyogedde ndowooza tunaalabagana nate muwulirize. For years since Uganda got her independence, there has been declining levels of democracy and rule of law. Billions have been lost in scandals. Mothers have died while giving birth in poor medical facilities characterized with no medical supplies. Youth unemployment is at its peak and the education system is alarming. Would you wish for a new Uganda where recruitment is based on merit, not through political patronage? A new Uganda where land and equitable distribution of national resources is secured. A new Uganda where there is justice, respect for human rights, rule of law, and democracy. A new Uganda where there is proper governance, equal access to quality public services, especially health and education. A people-centered Uganda where there is a right to social justice. A new Uganda for liberation, servant leadership, social and economic transformation. A new Uganda where there is an end to poverty, zero tolerance for corrupt practices, gender equality and a people-centered government. A new Uganda where the future of our children's children is guaranteed. Then vote Kyagulanyi Ssentamu Robert for President of Uganda 2021-2026. People Power. Our power. National Unity Platform. Everywhere. This message is powered by Echoto, Uganda.